njawo nene nyo wakati wo kusabira no kwesabira chenjagala kuogera olwalero era singa tukwate ekigambo kino ekyokusaba wano tetujja kujjawo tetugenda kujjawo buli gwanga tujja kulireeta wano mukama yebazi buli gwanga tujja kulireeta kati tuvaamu ebitabo by'Abagalatiya bana tuvunulanga tetufudde tetukitidde kusaba na kukkiriza bye bituleese wano tubulira enjiri ennaku ezo mbadde mu Indianapolis n'enjibulira mu luzungu ne kamunguluze n'abakwata okwesabira mukama yebazibwe njaga tugende mangu mangu mu kitabo cha bikora bya batume Acts 12 bikora bya batume omwoyo mutuku mutukwebaza olona kulwalero tukiriza olona fe n'obuda tukusinza kubanga kuli yogera ne mitima gyaffe mukama wekolere kubo bulamu bwa buli kino kakasa ekigambo kyo n'obubona n'ebyamagero mukama kubanga bwotyo wansuubiza nti buli nayimiriranga omanyizanga ekigambo kya kamwa kange n'obubona n'ebyamagero mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amen. Ku lunaku kaode lwe yali ayagala okumutwala okumutwalayo mu kiro ekyo Petero yali nga yeebase wakati w'abasirikale babiri ng'asibiddwa n'enjegere bbiri. Abakuumi baali ku luggi nga bakuuma ekkomera. Laba, malayika wa Mukama n'ayimirira waali okutangaala ne kujjula ekisenge. N'akuba Petero mu mbirizi n'amuzuukusa ng'agamba nti, "Imuka mangu, enjegere ne zigwa ku mikono gye." Malayika n'amugamba nti, "Weesibe, oyambale engatto zo." N'akola bw'atyo. N'amugamba nti, "Yambala ekyambalo kyo ongoberere." N'afuluma n'amugoberera. So teyamanya nga byamazima malayika byakoze. Sote yamanya nga byamazima malayika byakoze, naye yalowooza nti alabye kwolesebwa. Bwe baayita ku bakuumi abasookerwako n'abookubiri ne batuuka ku luggi olw'ekyuma oluyitibwako okutuuka mu kibuga. Nerubagukirawo lwokka oba ne lweggulawo lwokka. Ne bafuluma ne bayita mu kkubo limu. Amangu ago malayika n'amuleka. Petero bwe yeddamu n'agamba nti, "Kankano ntegedde mazima nga Mukama waffe atumye malayika n'anzigya mu mukono gwa Kerude. Nemukusuubira kwonna okw'eggwanga ly'Abayudaaya." Bwe yalowooza n'ajja mu nnyumba ya Mariyamu eyali nnyina Yokaana, erinnya lye ery'okubiri Makko. Mwe baali bakuŋŋaanidde abangi nga basaba. Petero bwe yakonkona ku luggi olw'omulyango, omuzaana n'ajja okuyitaba erinnya lye Looda. Bwe yategeera eddoboozi lye Petero n'atagula oluggi olw'essanyu naye n'ayingira mbiro n'agamba nti, Petero ayimiridde ebweru ku luggi." N'amugamba nti, "Olaluse."
na ye nakiriza ne nakaliriza nti wewaawo ne bagamba nti ye malaika we na ye Petero ne yeyongera okukonkona awo bwe baggulawo ne bamulaba ne basamaalirira. Amen na mukama akuwomukisa tumukubireko munga kati tugendeko mu awonga okutaddewo ekigalo tugendeko mu bikolo by'abatume 16 ennyiriri 22 kansome wano 16:22 the crowd joined in 16 from verses 22 the crowd joined in the attack against Paul and Silas and the magistrates ordered them to be striped and beaten. After they had been severely flogged, they were thrown into prison and the jailer was commanded to guard them carefully. Cannot enough, carefully. Upon receiving such orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly, there was such a violent earthquake that the foundation of the prison were shaken. At once, all the prison doors flew open. The prison doors flew open and everybody's chains came loose. The jailer woke up and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was about to kill himself because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself. We are here all. We are all here." The jailer called for lights, rushed in, and fell trembling before Paul and Silas. He then brought them out and asked, "Sirs, what must I do to be saved?" They replied, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household." Then they spoke the word of the Lord to him and to all the others in his house. At that hour of the night, the jailer took them and washed their wounds. Then immediately he and all his family were baptized. Mukama yebazibwe. Amen. Tulabye makomera wano abiri. Tulaba basajja basatu. Bonna basibe. Paulo ne Sira babasiba. Petero naye bamusiba. Ekyenjawulo ku makomera gano kuba ku basibe bano. Petero teyakubibwako. Basiba musibe. Paulo ne Sira bo babakuba. Ne baba walula n'okuba walula mayinja. Ate bo baba siba nnyo. Ne baba teka kaba 10 naawe. Mukama yebazibwe. Kakati Bible yegambye. Petero bwe bamusiba. Abe kanisa. Ya heaven. Touch heaven. Olwalo bya kuntu takirebe. Abe kanisa ya touch heaven. Honestly. Ne basabira Petero. Bali basaba. Gamba mulama wabula tusaba. Ne basaba. Bible egamba ne banyikiranga okumusabira. Tegeza teyamala yo lunaku lumu. Bali basabanga. Basulanga ba prayer warriors bawa. Yes sir. Mukama yebazibwe. Kati bwe banyikira omusabira
Katondo wechisa na atuma malaika. Amen. Na mga wali omuduwa. Jukirono kwa basavira. He was a mighty man of God. Kwanga petele chisele chimu ya onyanga ne chisikilize cheche alinga chiwonya. Yes. Ochitegera. Yeah. Yali musajja wa amani. Mm-hmm. Yajula omwoyo. Yesu ya mulaba ya tambula na ye ya mulaba kumaso kumaso. Teyali wakusara. Bwebali mchisenge cha waguru, beba soke wako kujula omwoyo. Na wakamba temutu gamba, tumuloza tuliba chitaro nyo. Na hili Yesu, uyu kutuwa ulira ya tukole deche no nafe. Tetutamide mwenge, mkama ebaziwe. Echisikirize chenga chiwonya. Na yewe wamu kwa tani wamu samu komele chisingo kuneo nisa. Mighty man of God, he slept. Na yewe waka. Emirundi minja vana wakatunda wetuli mbuzivu. Ngumulaba tutaiza, tutaiza. Toteke duwa kwebaka. Mukama yebaziwe. Ne yebaka. Bible yagambye malaika uruwa ingira mumu komera. Uruwa sala zaba tukufu abomu kanisa. Abanyi kilangu musari. Malaika na ingira yo. Bible yagambye na mukuba. Na muzukusa. Can you imagine? Yakuba mukuba kumuzukusa. Brother yali afuruta. Na mwazuku kwa echongero kunemu unyisa mighty man of God no kwa mbala yalita yamba de na mkamba ati yamba lengatozo yamba lechamba locho baibu yekamba muamba lende vyo kuruwani samyo nevi ya katonda mulioke mwenzo kukuma kuruna kwa uvi kwa nila kumilano wa mungambilo luna kwa uvi oyakala toyakala weruli kwa mwereko olimu yueso luna kwa uvi weruli. Oluna kwa uvi kamba mwiliano unga tomu tindenze njogena naba antuwe mamba mwulira. Oluna kumwiliano wa mugambe mwulira. Oluna kwa uvi lucha. Oluluji weulie masuwe mukama. Na yoru uvi na loruli kumwiliango. Sulmani ya kamba mwulizi. Ntio oluna katonda yalira anyo oluna kwa uvi na oluluji ya bilirani ganyagwate. Mutu aleme kumanya jafa na jada. Buosanyo katoloza antio mwulave takulaba. Ati wabaku rumbi ya kati olwalero. Toloza nti inchati osanyuki. Wani uo luo kusanyuka. Nono choto kuwamu. That's life mwatu. Kwa nina kumulando wa mugambe. Tewe malamu. Pete la gambo. Kumona abo nako kwa kasera kakakano. Chifula chanyo. Kuline mbaganda babala labali musi. Wani ya babala labonye mwenye webatio. Atika kutufula anga. Kwe vivyo biebi itirite. Amina. Isawe ndalogenda kuseka kona kumulano wa mugambe togwa mute wemala wote ro kuseka ya doina woito lwalero elinyali amukama lyebazi petero na yebaka kama tiyebase katonda wachisa musindikide malaika muzuku siza bible ya mugambe yambala na yambala ne bafuruma bombi manyi ga malaika ga mukusukurula kuguruzi bible ya gambe we bafuruma bombi orujirutya Neruba kukirao woka katonda alina amani olaba amani ke sala ya kanisa olujirwa bakukirao woka ne bafuruma mbuwe malaika na akola ati olaba ngafurumye komera malaika na amuva na duka amina petero teyabitegera wiwunye teyabitegera ndikatonda koza ati amfurumizo kuva mukomera yeye nyini ngumu tuteyakola ati okimanyi nti emirundi mingi tusabidde abaana ba Katonda Katonda n'abakolera kyokola baba mala ne babula musumba ne batadawona kulabika tewe tubasabira tebategera nti Katonda afa abakolera kyokola tebadda mukulabika bali bali ngamba bali botola wali mukama yebasibu tebadda mukulabika lwaki kubanga bote basaba fetu basabira mukama yebaziwe echama gere mirundi ekisinga ekyokuba nti bakusabidde busabize mirundi ekisinga omuntu tachivali uinga nnyo petero teyabitegeera yamala kutambula nga malaika bible yegambye ti naye bweye damu buliza mulirano yali yerazewa yedamu yali yerazewa yadabuzi munomo sensezize yeah. Bwo tosaba
obwongo bw'obuyina ngeri gye buwugulwa omulabe mukama yebazibwe osobola okwevaamu nga tokyali ggwe omwoyo wa katonda nga takyakuluŋŋamya nga takyayogera naawe nga takyakuzzaamu maanyi embeera ne zikulubya wenna wenna n'oggwawo kubanga toyogera na katonda bayibuli egambye nti Petero bwe yeddamu n'alyoka agamba nti kirabika katonda nzigye mu mikono gya Kerode n'atambula n'agenda ku kkanisa mukama yebazibwe bwe yatuuka ku kkanisa na kino nakyo kinneewuunyisa zikinva ŋŋamba nja kusaba mukama yebazibwe bwe yatuuka ku kkanisa bayibuli egambye n'akonkona n'asangawo Asha nga Asha wa touch the heaven amanyi okukebera ennyana ani wana wa Asha wa wana omukukutivu ennyo anka yeetegereza nyalinga bali ba Ashas Yesu be yalina otunula otya mu nsawo ya muno nosimanya nti alinamu ekyennyanja mu kikapu kye alinamu emigaati Yesu n'anoonya ab'okuliisa bye banaawo abantu n'agamba waliwo alina yazzeko mu kibiina n'emigaati n'ebyennyanja oyo mukebezi akebe mukama yebazibwe kati nono omukebezi w'abapete w'ekkanisa ya touch the heaven naye yali akebera nga yeetegereza abantu bonna mukebezi ateekeddwa okumanya abantu bonna ateekeddwa okwekenneenya abantu bonna abayingira mu chaachi n'omukwano omungi n'okubamanya n'amannya I salute you ma'am mukama yebazibwe bayibuli egamba n'amwekenneenya bwe yakonkona n'agenda okulaba nga Petero n'addayo n'agamba ba prayer warriors abaaye mulekeraho okusaba Petero gwe musabira akoze atya atuuse omanyi abasabi kye baddamu olimba ekyo kintiisa basabanga nga tebakkiriza nti katonda gwe basaba asobola okujja Petero mu kkomera katonda yakikola lwakisaaki basa ekyo kindaga nti baasabanga busabi arakamamamatarabashekereboose owani yenayenaye ddala nanvaago omanyi mulimu olowoosanga abantu nga basabanga bwe banyumya nga bwe banyumya zinalabako abaana nga basabanga eno bwe bembongako nogamba nange okusaba lutalo okusaba kyakulwanyisa okusaba kunyeenya omulabe okusaba kukutula enjegere okusaba kusikukulula ensozi okusaba kuleta katonda nakkawansi kyava agamba babiri basatu banakkiriziganyanga ku nsonga yonna ne basaba nange ndyawo katonda wafa kamukusaba mukama yebazibwe haleluya tusaba olw'ebisuubizo bya katonda Petero n'alemerako ng'akonkona kubanga kkanisa yali agimanyi bwe bamutunuulira ne bamulabako bayibuli egambye bonna ne basamaalirira ne beewuunya bwewuunya mu kifo ky'okutambula bonna nga bagenda beewuunyisa abalala kati ate bo be baali beewuunya bayibuli egamba nti obubonero n'ebyamagero binaagendanga n'abo abakkiriza mukama yebazibwe obubonero n'ebyamagero mukama waffe Yesu yagamba tugenda nabyo bitugoberera gye tugenda nga twewuunyisa ki abalala batali bakkiriza naye bano abakkiriza bwe baali beewuunya think about that mukama yebazibwe bayibuli etugambye mubikola byabatume essuula 16 ne bano abasajja babiri Pawulo ne Siira nabo ne babakwata bwe babakwata bayibuli egamba ne basooka babakuba emiggo gamba nti babakubye babakuba emiggo kirabika ne bagwa wansi bwe bagwa wansi ne batandika okuba walula obuwaluzi ne babakwata ne bagamba abakuumi bekkomera babakuume nnyo kubanga babayitiriddeko ne babakuuma bayibuli egambe ne babateeka mu nvuba ne babasiba mu bisokisi ne babakomerera wansi ebigere byabwe ne babasibira ddala mu njegere naye abaali abakube abo abakube gamba mulyano nti be baakuba abaali batiriko musaayi abaalina ekizibu ekinene abaali batonya bo bennyini ekiro mutumbi bayibuli eŋŋambye nti ne basaba ne bayimbira katonda abaali balumizibwa be basaba
James ayogera musuleso eyo kutano tiwali wali obubi oyo yabasaba konera kumuliano omungabira kutirwa ulirango oli bubi awe nyin tono nya kusabira saba saba ekaniso laba eri bubi obutaba buli kabula ko ganda saba saba mukama yebazi bible yagambye ne basaba ne bayimbira katonda kama batu bafumitize muna balabe namagwa ebibwa byonna bitonyose ebimwa byonna jizimbye jitonya musayi naye ne basaba ne basandala ne bayimbira katonda bible egambye abasiba abalala ne babawulira bwoba saba bwoba bakusabira busabiza abasiba abalala abali mu bisibwe ebi ebibyo byoyitamu tebawulira na yemu watani kwa kusala mukama. Koye. Nyambo walela mukama. Muli nyabia Yesu sina mulibo. No mulalata ina mulimagenda kuulira. Ajia kwe gateko. Okama yebazwe. The Bible gabi abasiba wala neba ulira. Amangu wako. Bible gabi suddenly. There was an earthquake. Amangu wako mbagirao. Ne komera ne lijingira mu kabaka wabakabaka kuluno teyatuma malaika enjawulo gye nkugamba kuluno katonda teyatuma malaika komera kumulira n'omugambe tiwosaba katonda kyanaberawo takenda kutumira malaika kyokka teyatuma malaika mwene yayingira mu komera kubanga ye yayogera n'akyeyama bw'onoyitanga muliro nabanga omunawe teguli akira kugwe bwaita maza manji nakotekali kusanyawo ndi omunawawo ayogera musabuli kyenda mwemu nti anana kuwaliranga wamunange mukama yebazibwe si nsonga mukola nnyo mu US mukola mwebale kola era mwebale tumererawo kubanga twali wadde tujja wasingate muli ye tubenyumiririza munnyo mukama yebazibwe. Na yemu oli kumulime yo mufuna akase ne bwesika dakikas. Wewe teko mukasonda. Shikale ne mukashata kata makuna mase. Mashata na baba baba. Ure mukose te mukama sisi kala mukasera kala. Akulaba amani time joli na. Amani. Daniel ya sabiranga mudirisa. Ya sala mukwata lwa kusaba. Ne babusiba lwa kusaba. Tosula te baita kusaba. Toko wa kusaba, bosi wa feya saba, tayani sawade musalaba, singa taya saba. Na ye Bible ya kamati yale ya jifunde pisa ye, ngechira sura mkusaba. Muko wa nyabe mikwana. Na wade mbuli ya wa msumba visit, ne kukulu kutanulu na jendi. Mukama yewa zio. Omoyo wa katunda yambi kuli ya chika ito kusaba. Ero moyo wa katunda yambi chikapo chika ito kusaba. Mukama yewa zio. Bulina kujibulira bulala kusaba okusaba chama okusaba cha kulwanisa nade yone mbagama ndio okusaba okusaba kwe kugenda okuchuse ebintu nembalaga nabasoma de Samuel 15 nga Samuel soka 15 roza Bible yegamba Absalom nagamba tugende tunonye kabaka. Tugende tunonye bani. Agerengeta nizawa. Batugambi ainobu gerengeta nyabonji Dawudi. Sawe ya yamunonye. Ainobu gerengeta nyabonji. Batugambi ainobu gerengeta nyakunji. Mgezi nyari craft. Atene ichi ala mubuze. Mwete gerezi. Bani babera nabo. Neche ala munonyereze bichili abera mwenyo. Abera wa kodi na kumulia no mugamenti sitani ya kutambuli ya kakunonya sitani ya kutambuli ya kakunonya mukama yebazu abera wa mwe mtu kuzurumpe na wondo bawu wasi kando bawu nyaba Samuel 15 andiwa wana wakatonda wana
Samuel Chokovi, come and Sam, or in your local. Samuel Chokovi, come and Sam, or in your local. The Bible. Come, I have as well. Samuel Twetaaga okukula mu kigambo kya Katonda. Kubanga tewali kintu kyonna kyonna ekyakolebwa watali kigambo. Byonna by'olowooza okukwatako gyebiri mu nsi ey'omwoyo. Ekigenda okubijjayo Mukama kuba yabitusuubiza. Kusaba na kukkiriza. Kukkiriza ye magineti ebisikayo. Bw'osaba n'okkiriza. Tolina by'okkiriza nga tosabye. Mukama yebazibu. Tolina kukkiriza nga tewasabye. Kubanga yagamba buli asaba akkirize nti aweereddwa era n'alaba by'asabye. Kati okusaba n'okukkiriza bitambulira wamu. Mukama yeebazibwe nnyo. Naye tumanyi okwemaliza nga nzikkiriza Mukama, nzikkiriza, nzikkiriza, nzikkiriza. Ebintu si byakwogerako bwogezi bw'ebityo. Ebintu byakusaba ebya ddala. Katonda yabitusuubiza. Amiina. Buli byonna buli ky'oyagala bituumiddwa. Byebiri mu nsi ey'omwoyo. Bayibuli bweyogera mu Yakobo essuula esooka ennyiriri 17 nti ebintu ebirungi byonna biva waggulu. Biva waggulu ewa kitaffe nga bijja gye tuli. Yakobo 1:17. Biva waggulu wa ewa kitaffe nga bijja gye tuli. Gyebiri. Kati bwe mbanzize wano musumba. Nga njagala ompe mixeno njitwale Uganda. Katinezi jano netunula wendi. Guma nya njagala goche kubini. Kama ebasi. Nino kukugamba msumba chino che njagala. Chimpe. Mulawe olu. Soma yolawe. Olinyolu okuli. Oluganda, olabayo. Tugenda kusaba njagala tusabeko. Musumba ntemi yako sawa buziba ziwede. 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 Tumalize. Amen. Olukubi. Amen. Wagamba ati. Samuel, Seventeen two. Waga manti. Era namutukako. Namutukako. Era namutukako nga koye. Na mikono jenga minafu. Na minafu. Na muti isa. Na abantuko na abali na ye. Bana duka. Era nakuba. Era nakuba. Nakuba kabaka. Nakuba kabaka yeka. Mukama yebazi. Mufamili ye ya nonyo kutukako nga koye. Kwe mukuru. Kumirime yoko jikula anonyo kutukako nga guokoye mwoyo. Nemi kono jomi nafu. Tocha asobola kusaba. Akule. Abalala wanaka ambi wana. Abonage na kutuwala kutuwazi. Mukama yebazi. Noloche chigambo choku kwa. Tochikiriza. Kabili omoyo mtukufu mugambi nzizamu cha. Zamu cha mani gange. Baibule gababari nilila Mukama. Agenda kubaza mujamani gawe bali tambula tebali kowa bali tumbira nge mpungu wa guru tokowa Yesu yagamba musabenga mutakowa amina bikula ko katono ebyo mirembe kisoka 11 mukaga ebyo mirembe kisoka 11 mukaga first Chronicles 11:6 11:6 Amen. The first Chronicles, chapter 11:6, wagambanti. Dawidi nayogera nti, buli anasooka okugoba abayebuusi, yaliba omukulu. Buli anasooka okugoba yakola atya? Yaliba omukulu. Era omwami. Okusaba kulwana. Gw'olina waliwo b'olina okukuba mu kusaba. Waliwo olina okuzikiriza mu kusaba, okusaba kuzikiriza omulabe, okusaba kukutula enjegere, okusaba. Bayibuli egambye mu bikolo by'abatume nti enzigi zonna ne zibagukirawo. Zonna, Petero wagguka oluggi lutya? Lumu olw'essaala z'abatukuvu mu kanisa. Lumu bwe luti.
Na ye Paulo ne Sira zijizo na zaba gukirawo. Yenja uli wakati wakwesabira no kusala kote nini. Isala mu Amerika wano tungule wakusaba okutabangawo nabazungu kamunguru zaba kwati. Mukama agenda basi kaya njegeleza lezi basi yaba lete jetuni. Tuwe kalakase tusabe. Sumba tuyiye ya kasera nga kakusaba usabi. Kakusaba usabi. Era mukama ekisa kya lampa okuzibuli lwezi jamu Amerika. Nga ngenda kukuyikiza kusaba. Kusaba wakuna kabefe katulema. Singa tusimula wanetala nyabule nyanya na ulirange kuwa. Ine kwanga tulime tituwala ya tetuwala mangaba tono. Tulituwala angali ya beyi mukama ya gatu waga na mawa. Habeyi chinga tebalina katulu. Mukama yebazi. Pati ya kujia wanonga fetu wakoba kemizi. Ino mibabera mezinze zinze. Oyingira mutuwa lio kubaja njaba umalabako wako mizimu. Akayumba gawene kutuka tuwala. Atu mbola kemizimu na hata ambula. Na asika nango kuyumba takuku watu. Nyari ya mukama yebazi. Tusabe. Okendo kuyingira mutuwa lio kujia njaba. Ngoli anointed. Mwari kachisa chilala. Okusaba mkusaba. Bible yogera mkubikuliwa sura munana. Olinyoro okusatu. Chikuchota uwe tusabira. Wamerao mamalaika. Mamalaika wakua tomu bali. Neba kutamula musara zama tukufu. Nebulinya wakulu. Kuna mulonde ya katonda. Newajoka wabawa kubuatuka. Na kunyasa. Nechi kankano. Enyama kere vikenda kulavika. Enyama ani. Astonga osaba. Katonda tuwana intigira mkusaba. Bamalaika makusanga mkusaba. Teba kenda kusikana kumulimo. Awa kumulimo batukiriza mtukiriza. Che wafuni ali mkusaba. Baibule gamba Yesu wa yali kuliswa zinga asaba. Na miranga chile chikota chimu itirideko. Na gamba chitanga wachua chinizika. Chino chizi jiweko. Na yasinga ze wanjagara. Na yachole kala chachua chukolewa. Na kwa muama. Biblia namba malaika wa mukama na jo. Na musamu amani. Siku muzamu. Ya musamu mapia. Mukusama malaika jagendo kusanga kusemu amani. Daniel mwayaringa asaba. Biblia gamba. Enaku wabili mulumu. Orunaku Gabriel na gamba. Orunaku wabateka teko mtima kwa kunonya mukama. Esara zosa uliwa. Kama ya kudamu. Na ya mulijonja gawa kujoku ulira. Mukama ya kugamba. Na ya mulangira weperu sinakolatia. Na ziiza. Na yolo kuwate waleka ya kusara. Wakonti ni uinga. Enaku wabili mulumu. Na yaka Mikaili chilimani na ja. Bweyaja ya yando kola mikono ja. Ama penus. Mikaili ya vayo. Nga wayonge do kusara. Malaika Gabrieli ya mwaka mwa kutuko kuferi katonda. Esara ye mwleta. Bwebwa mwlangira wa penus. Anagambi abewa msumba vise. Mwe mtu kufiyambi kulira nangamba. Uwebweleza unogwa kusara. Nangamba ti. Bwetutandika okusaba nga maliriza. Abemikwano maliriza kanitoka suwa. Bwetutandika okusaba bwetuti. Esala zaffe ziba sala. Bwetweyongera ne weyongera yo zifuuka akakka. Akakka omukka smoke. Smoke like a smoke. Mubango akakka katono tono. Bwe weyongera ne kufuka omukka. Ne kusinga ko kali akasose. Bwe weyongera ne chifuke chika. Echika mweyongera walio kumyako kuchikomi. Bweyongera kufuko muliro. Bwekufuko muliro ne kweyongera yo. Kakati Bible yagata tulwana na mbili na musai. Wabula na abamasaza na babuyinza abafunga muchizikiza. Ne myoyo jobu bimbife bya waguru. Babuyinza bafusi. Myoyo jabu bijisinga na setani. Kubanga Bible yagamba setani yefananyiriza ko bolumune malaika wa musana. Na ye chino mioyo jawo mita jiriko rojefa na njiriza. Mibi. Kone ya kumulina umu ngambila ti mibi joka. Ate jejire tonu na kuwa mubi. Bible ye kama. Nti. Manyanga tatuwa na mbili na msai na mama saza. Na mama wiza na mama fuga wetuwa na nabo. Kati wakuru wawo. Bible ye tulaga wali wama gulu ya mirundi emeka.
Esatu. Waliwo atmosphere. Choizo mwita atmosphere. Kakati waliwo gululi ya tutemu. Abo uyiza, abafuza, wenyo, yeje mbibu, fedi ya wafuru. Bari ya, ye gululi ya kubiri. Kati nebale ne gululi ya katonda chitafe. Mukama yebaziwe. Ebirungi bya feje biveri. Bwe biba bijja bitukirawo abama saza na uyinza webali. Jukira tuli kunsi ya dete tuli bansi. Tusabe sala za fezigende wa chitafe. Choka waliwo bali abaziyiza. Amina. Kati sala za wezitafuka muliro. Bwezi tuka wekafuka sigalanga kakanga abama saza bajira. Nga kasa asana. Nga mwenye mtu kubwe achimbi kuli. Nga busa asana. Wachima chika chikoma kuruwazi wali. Bateka uruwazi. Nga chikoma hawa chikuatira hawa. Bwewe yongero kusaba nga kufuka omuliro. Omuliro tebasaba kukumikiriza. Nga batandika okweseka. Muliro nga koma ujokoma kusaba. Ukenda kutandika okubatola oluwazi. Nekubatola oluwazi. Nekubatola oluwazi. Echifabu. Nekuita. Hallelujah. Nekugenda. Bible yagamba nti atutuze wamu na mukama wa Yesu. Mubife bya waguru. Kati omuntu asaba. Chovola batera ya saba. Kubanga babo tode na agenda wa. Mubifeli ya waguru. Mubifeli ya waguru wagenela wa mune mukama wafe Yesu. No moya mtu kufungari wa muna ye. Katinga bama saza na babu inza mamuli wansi. Katinga ya controlling. Eroma to inza kunda muku nafua muku saba. Mukama wafe Yesu echo cheyari ya fuji. Chiyave fuke mpisa ye. Kubanga ye ya tutewe guru. Amina. Noluicho kusaba toku sakisa. Chakuruanisa chinene nyomu lawe sitani. Chakuruanisa. Omutu ye nomu tachikola. Mkama ye bazi. Netuta omu bitu ya simple simple. Umulawa jene musazamu. Ela misazamu. Ela ululimi teruli ya mbaibuli. Masima nivanyewe bitu ya katonda. Sibi ya kusaka. Turuana na mioyo. Sitani atuchawa. Sitani mulame wa fe. Akute vitu vya fe. We have to fight. Tumukome mnyumba za fe. Tumukome mbana wa fe. Tumukome makanga fe. Tumukome milimoja fe. Umakuma ka fe. Baibulia kama Isaya na mwe mwabubo nama kuziza bali ula. Tewame nga mutuye na imili na masoko. Ee mkusama jovyo. Kale na mkasange korona mchisende. Muli nyari ya Yesu. Tewame nga mutuye na imili na masoko. Ange katinga gendo kola. Halimose wa maa. Okusingo ya halimose. Muli nyari ya Yesu. Kukoma mkubo liange. Nakira wa malaika kukule mbela. Makenenga wa sweepinga. Muli mulame wa mataimilo kuziza. Bona wa ziza babule. Mafukenga sichitu. Nakire sosi. Okuwe masoko ange. Muli nyari ya Yesu. Kukwanga kamuaka ange. Kamu kafana nisa kamuako. Akamwaka ngechitala